kabavume wanyisebo kabavume nzenda kibagala naye mugwanga ndi mwomu akola atya gwe bavuma n'abaddiza tutalekera kwaliwo abaddize engeri gye bali Christmas bajja kunsesemera naye tobavuma nnyo Beba kusonera sente bwali obubi naye bannange bakusonera sente zagenda naye mpulire nnaku ku mutima omuntu namumuwa 1500 namumuvumira emyaka 10 wazirina wali bubi nebalyokanakuwatwala obusente tuba tulinabo naye bo bannaffe abatugamba nti batuwagala kabateekemuko ku sente tusanyusa nnyo ebbala abasaba ne bannyabo yesero muli ayire nnyo Muli bambanyi nnyo. Bati mu kawumbi bali yuga wangasi. Abafeka tonfumia, tonfumia, tonfumia. Chacha! Aja kuimba. Kuimba chile. Aja kuimba. Thank you, ladies and gentlemen. Tuba tweyongera mu maaso. Wewe ne?